Wazo kuwa mbitunu vya guangi bie nja ulo. Baku wati dolugudo stensera ukuli ndilo mbili kwe alikose kagali wa DP Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere uguleti wa makage Rubaga. Omulongo kato dance Luanda ga jari Rubaga. Akasela kono kuvakati ombili kwa mugenzi kati Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere yaliko senkagali wechwe nisha Democratic Party gutu isuwa wano makage Rubaga ilanga wagenda kuwa wechita ambilo cha misa chenja ule chikendo kule mbilu wamu sawa sumba usazi kwe ya Kampala Paul Ssemwogerere awakungu wazibasha jamu chifo chino wabulanga chitegereke seko ti government ya ndi dizofu nazi uwo kuzika umugenzi Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere wabula sentebe wadisisti wakiso Dr. Matia Ruanga Mwanika ategeziza nti wachaliwe ensongezi no kumulungulwa atozo bani mabage nazisegeza bani na maulidi kumuteka tekeno anti okuva mkuru yafa mukadde wafi kubangela wachimanyi yeye alimukungu wa government na yate government siye wera wanumbuganda na nyini rumbe norecho banyini family na abe mikwano batude bone banonye ngeje bandi agaddemu omuntu wabo okuziikibwa era nga ekyasinze okusiba okuziika obutabaawo ku Sunday mwana omu bamuyita Annette Namakula yasangiddwa ali mu America ne tukizuula nti ate ku Sunday kwennyini lwagenda okutuuka nga ate atukasaawa ttaano ez'ekiro kati ekyo bwe twakimaze ne twebuulirira mu bintu byonna byonna ebirala kubanga abadde musajja muganda adde musajja munnaddiini nga mukatuliki kati famire bwemala okugenda mu institution zezo zonna zonna ezimutwala program ey'okuziika nefuluma naye nga yadde tennafuluma olw'obuvunaanyizibwabwe ng'omuntu eyakolerako gavumenti nekikolebwa mu ngeri yakitibwa okubiikira institution zizonna ng'obwakabaka ne gavumenti ya Uganda kati gavumenti ya Uganda neyagala okugamba nti oba neegamba nti eyagala emuwe okuziikibwa okuli mu butongole okuziikibwa mu butongole era ekyavudde mu ekyo President yenyini n'ayogera n'ekitaffe Kawanga John ku nsonga eyo naye Kawanga John era n'amuwa amawulire agamutegeeza nti yes oba mwagala omuziika mu ngeri eri official naye mulina okujja mu programu ya family gye yasazeewo nga yeyokuba nti olwaleero omulambo ogutuuka wano kitaffe bw'amala okutuuka wano tugenda mmusabira asule mu makaage bw'amala okusula mu makaage enkya bw'ava mu makaage agenda mu lutikko ye Rubaga era asabirwe bw'ava mu lutikko ye Rubaga okusabirwa enkya olwagenderawo obutereevu mu makaage agenda ttala ku kijja gy'agenda okusula aziikwe ku mmande kakati gavumenti yo bw'ebeewa okuziika okutongole egenda kujja mu nteekateeka eyo tetujigaana naye nga kye twasabye nti ejje mu nteekateeka eyo kati ebisigadde ku budde buno we njogerera omukulu wa famire agenze mu ofiisi ya president batuule okulaba bo ki kye baagala okukola mu pulogulaamu eyo nga bwe tujyatudde okusiigira ku kifaananyi wano mu maka g'omugenzi wasimbiddwawo bbendera z'ekibiina kya Democratic Party eza kiragala n'ebintu ebyeru oba kkala eya kiragala n'enjeru ekiraga nti ono abadde munna DP Kayingo ate omugundi wabula ageddwako bannabyabufuzi ab'enjawulo omubadde mmeeya w'ekyengera Masa ya Solukaga ategeeza nti ono asaanye abeere ekyokulabirako eri abakulembeze abalala olw'ensonga nti yenyigidde mu mivuyo egyewulikika ku bannabya Webale nyo omulongo kato Dance Rwandaga. Mumbere eyo olukiiko lwa DP mu disitulikiti ya Ssembabule n'olwa disitulikiti ya Rwengo nazo zikungubagidde omugenzi Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere. Bannadipi wano basabye olukiiko lw'omuloodi w'ekibuga Kampala Nsalongi Dias Lukwago okutuula babeeko oluguudo lwe babbulamu omugenzi oyo olw'okumujjukira ebirungi by'akoze. Mu lukiiko lwe batuuliza ku kitebe kya DP Mateeta awatali kwesalamu bonna bamwogeddeko nti abadde munnabyabufuzi atakyukakyuka mwoyo gwa ggwanga yennyini ayagala emirembe era abadde ayagaliza Uganda ne bannayuganda bonna. Nsinziira Kawanga Ssemwogerere gy'ajja ekibiina kya DP ng'akiwa amaanyi wamu n'okutwaliza wamu n'eggwanga lyonna ffe nga tetwesazeemu nga tusaba muloodi wa Kampala Erias Lukwago okumuggulamu erinnya mu Kampala oluguudo engeri gy'alwaniriddemu ekibiina kya DP wamu n'eggwanga lyonna. Oye Matia Sekidde omwogezi wa DP Ssembabule ate mu disitulikiti ya Rwengo nabo mu lukiiko lwe batuuzizza embirizi basabye gavumenti okumukolera ekijjukizo ng'ajjukirwa nga mwoyo gwa ggwanga mu mbeera efaanako bw'etyo.
Saba sumba wesa zekule ya Kampala chitafe po Ssemwogerere akubidi saba sasini doti okoze saba ntwewa manyoburu unji okuzimbe kerezia no kutumbule mili mjie kerezia omsasu afika wama sembe alinebi singao saba sumba wesa zekule ya Kampala po Ssemwogerere okutuka kubino abadde agula wo ekizimbe gagadde ekemi alirena elecha omense obwimbi wa siringisi obusoba mubu umbi obubiri kibatumye St. Jude Parish Complexi ategezeza nti abantu basanyi bakose ekizimbe kino ate okwongera okuzimba obugagga bw'ekifo kino asaba abasosodoti bonna okozesa abantu bebalina mu bitundu byabwe abalina obukugu obw'enjawulo n'ebitone ebyenjawulo okusobola okuteekawo ebintu ebyenjawulo ate n'okukulaakulanya ekereziya ate n'okulaba nti basobola okugaziya okukkiriza Rusi fala mungu wa fula wa chuba mwerewa wano ni wali wa jira mwiyambe kuku mirimu kuwana mwari wali ezira la ti hudu utuke ni mwari tuta batula hudu jira nae mwekende lezire vati mwebali kutambula mwekende na mkuna mtu ita mwishu mbano nyama sasa nyo tuta yota ngota wano nota chindi kula ala ya tuta mwa accident yo vuka mpa ni sindi mididifu yomara uba no Atawa kulembisa wafuka kubyali byenjawulo ku Division B Municipal Yentebe batabukidde nnyo mu lukiiko mwe bayitiddwa okuyigirizibwa ku buvunaanyizibwa bwabwe okuva lwe baalondebwa mu 2022. George William Kakoza yabirina. Tuina demand okuva eri abantu abantu batubuuza ngamu abatukiikirira ku bukiiko bwekuti ne bwekuti mutuyambidde ludda nga n'ekyokuddamu tokiina mutufudde abalimba ate mwe abatukiikirira mulaga nti embeera eno naye temuvaayo bwe baŋŋambye mutulage nti mukka wansi tubeere ku level emu awo tujja kuba bakkakka n'okumanya ki kye twetaaga ne robbing naye bwetuba nga tugenda kukola robbing nga robbing wa bikonde kaka tunatuuka tutya ku kye twetaaga abavubuka bano bavudde ku byalo ebyenjawulo ebikola Division B mu munisipaali ey'Entebbe era nga lwe lukuŋŋaana lwabwe olusookedde ddala okuva lwe baabalonda nga kati zikunukkiriza okuwera ebbanga lya myaka ebiri bano babadde baayitiddwa okunyonnyolwa ku buvunaanyizibwa bwabwe bwe balina okukola ng'abakulembeze b'abavubuka okuviira ddala ku byalo kyokka kye babuuseeko nga babategeeza ensonga ze babadde batamanyi ng'ate baatandika ddala n'okufuna ebisoomooza okuva mu baabalonda abakulembeze abeetabye ku mukolo guno nga bakulembeddwamu Town Clerk wa Division B Dan Fred Lutaya, Ssentebe wa LC yokusatu ku Division B Richard Sechondo bakulembeddemu enteekateeka y'okusomesa abavubuka bano. Babaganireko nti oyo gundi si yabye essimu oyo asa akubba simu ennaku zino mwatu abansomba balansokola ebintu ebitwebungisa munne neyerabira essimu eddakiika bbiri ngoba gipi ne bw'oba ogenzera ndani ne bw'oba oli kulumbe bamanye nti oyo si yagudde mu kita gy'abako ekirala banneyo olulimi lukweyimirira kati bakubuuza ka ansa koddamu keetegerezeemuko sigamba nti gwe buli kyabuuza ng'okubawo bwe bwa ngono munafu ayimba pwa so twagala abavubuka bwe muba mwogera ebigambo musabike ebigambo bya Morusi bibayise mu mwaka egyo gye batya ennyo olukiiko luno lwetabiddwa munombaka wa pulezidenti atuula entebe Jacqueline Kankunda era n'akuutira abavubuka okubeera abagumiikiriza bajja kutuuka ku kye beetaaga ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakoza Entebbe. Abatuuze be Budumbuli munisipaali ye Kamuli baguddemu entiisa basanze munnaabwe omukazi w'emyaka 19 egy'obukulu nga yeetugidde mu muzigo mabadde asula. Ssentebe w'ekyalo ekyo Kayimapo ategeeza bannamawulire enkyalo nti omugenzi oyo abadde yakasinga mu kitundu kyabwe era omuzigo abadde asulamu yekka nga n'oluggi yalise luggule. Nga kyamwidiringa nga tukaali kumala mwezi mulamba nga waliwo omukyalo eyeetuga ebulunda awo kai tufunekangabwa iyo omukyalo eyeetugire munumba gwe nkaali kutegeera bulungi maina aye ekikangabwa kyamaani era ndikukivumirira. Mpwati asabiba landlord y'okutegeeza ku eno ssabapangisa ababazze mu kitundu n'agamba nti abadde tamanyi namannya ag'omugenzi oyo. Poliisi okuva e Kamuli ejeewo omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika mu ddwaliro e Kamuli nga bwekyanoonyereza. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange.
Mwana Uganda yenna asobola okukwatibwa mu nsi gy'alimu n'avunaanibwa mu mateeka g'ensi eyo singa abeera azzizza omusango nga munnamateeka Haji Usama Sebufu bw'annyonnyola. Era bwoba ng'otoyodde amateeka g'ensi eyo omwoli era bakuvunaanira mu nsi eyo nga basinziira ku mateeka gaabwe. Waliwo n'amateeka agasobola okukkiriza Uganda okusaba ensi ekulina ekuzze muno naye ng'omusango omunnayuganda gw'akoledde mu nsi endala era gukwatagana na Uganda, Uganda teguvunaanibwako. Ensi eri gy'akoleddemu yeba eguvunaanibwako mu mateeka. Amateeka ga criminal law tegakkiriza Uganda kubeera na buyinza wabweru wa boundaries zaayo. Ewali amateeka agamu agakkiriza omusango omuntu waba aguddiza wabweru wa Uganda okumuzza wano ng'amateeka ga terrorism n'amateeka amalala amatonotono. Omubaka wa president mu district ye Butambala Lubwama Suleiman alabudde abakulira ebitongole bya district yeyo okukyokola emirimu ne batalaga nsaasanya nsimbi za miwa musolo. Omusasi waffe Patrick Serugo katumalireyo. RDC Lubwama Suleiman Bucha agambye nti abakozi ba gavumenti bangi ab'ekikugu balina enkola y'okusaasanya ensimbi za gavumenti ne batafaayo okulaga bakulembeza abalondebwa abantu engeri gye basaasaanyizaamu ensimbi za gavumenti nga n'abatuuze wansi mu byalo tebabalaze ku nsaasaanya eyo ekivuddeko abantu mu byalo okuliisa abakozi ba gavumenti ensimbi z'omuwoomusolo. Bino RDC Lubwama Suleiman Bucha yabyogedde mu lukiiko lwa disitulikiti y'e Butambala oluteekateeka embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 nga batudde mu kisenge ekikuŋŋaanirwamu abantu abangi ku ddwaliro lya gavumenti ery'eggombe. RDC Lubwama Suleiman Bucha alabudde abakozi ba gavumenti nti bajja kusibwa nnyo singa tebaddako ku nkola ey'obutalaga mu lwatu enkozesa y'ensimbi za gavumenti. Butambala district resources teziriiwo kati ebintu ebimu ky'obulaba manya nti bwenaakozesa ku sente za gavumenti bayinza n'okuba bakozesa lita 4 ne bagamba twakozesa 2.5 okukola akaguudo akagenda ewaani kyobola ebimu nobeera nti tubyekolera. Ate ye ssentebe wa disitulikiti y'e Butambala Hajati Rashida Nambowa nga yakubirizza olukiiko olwo yagambye nti disitulikiti y'e Butambala erina okusoomoozebwa okw'ensimbi entono ddala ezikolera abantu emirimu n'asaba buli alina ofiisi ne bwabeera ssentebe wa kyalo akwatizeeko disitulikiti eyo agisakire obuyambi. Hajati Rashida Nambowa agambye nti mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 essira bajja kuliteeka nnyo kulimira abatuuze b'e Butambala enguudo gattako n'ekyokutumbula ebyenjigiriza n'ebirala. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Omulamuzi wa kkooti enkulu akiikidde bannaddiini ensinga bulijjo okusabiranga abakulembeze n'abantu balala bonna mu masinzizo ne beerabira okusabira abalamuzi bavuunuka ebikemo ebibasoomooza nga bakola omulimu gwabwe gw'okulamula emisango mu mazima n'obwenkanya. Tom Sankayinja yalina ebisingawo. Justice David Batema wa kkooti enkulu eyiganga yakiikidde bannaddiini ensingo bw'abadde yeetabye ku mukolo ogw'okusiibula abadde omulamuzi wa kkooti e Masaka Chris Nantege ng'ono yatwaliddwa okulya kkooti ento e Nakaseke n'agamba nti abalamuzi be bamu ku bantu abalina okusabira ennyo nti kuba bayita mu bikemu bingi ababaagala n'abatabaagala bangi ne yeewuunya okusaba kwonna ne kuggwako nga tewali asabidde mulamuzi. Bantu b'e Masaka muyige okutusabira abalamuzi, muyige okukola ki, mutusabire, nemusabira papa, nemusabira bishop, nemusabira abasista, nemusabira RDC na BMP bannange church service negwako nga teryasabidde mulamuzi tuwazagwaki. Justice David Batema yatumye abeetabye ku mukolo guno baddeyo bategeeza abantu nti abalamuzi kati bazzeemu ak'obuntu bataddewo enteekateeka gye yayise pre-bargain gy'agambye nti nnungi nnyo eya abateeberezebwa okuzza emisango oba katugambe abasibe okukkiriza emisango gye bazizza nti kuba gunsinze amala bitono wamu n'okukkaanya n'omulamuzi naddala mu kkooti enkulu ku misango egya Nnaggomola. Akubiriza abantu okugezaako okukkaanya n'ababa bawabira nga tebannabaleeta mu maaso g'omulamuzi nga kino agambye kijja kukendeeza ku mujjuzo mu makomera nga agambye nti eyiganga gye bamututte ekkomera ly'ekirinnya
yazimbiwa kubera mu abasibe 12 naye abaliyo bali kakaga nga kino agambye tekiri yiganga yokka naye ne Masaka na Kaseke n'awalala n'agamba nti yasanze FIU z'abasibe 10,688 nga be balinze omulamuzi omu bwati. Yo mulamuzi Kwisi Nantege yebaziza nnyo bannamasaka baagambye nti yajje Masaka nga tayagala kyokka bamubeeredde bangu mu buweereza bwe nga tebaloopaloopa busangosango tebasumbuwa balamuzi n'asaba omulamuzi Danieli Bwambale amuddidde mu bigere akolagane bulungi ne bannamasaka baagambye nti bantu balungi. Ebiseera bingi ffe ng'abalamuzi tugenda mu bitundu bingi ne tuweereza ne tutasiimibwa bwe tuti naye olwaleero Friends of Breton bannabuddu munda z'essanyu munda z'okusiima kwammwe munda z'omukwano era nsiimidde ddala. Njagala okwebaza Katonda era n'atuusa ku lunaku luno. RSS wa Masaka Ronald Katende kinene agambye tenkola y'abannabuddu ey'okusiima abakozi n'okwaniriza ababa bazze teyeewuunyisa bwe batyo Katonda bwe yabatonda. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywe dekacayi ka Modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity your best choice nga baliwamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kitanzizza omuzibizi wa club ya KCCA Uganda Premier League Dennis Guma ensimbi 250,000 olw'empisa ensiwuufu ze yaolesa mu liigi eno. Empisa zino yaziraga mu mupiira nga KCCA etunka ne UPDF nakuza omwezi mwenda omwezi guno omukisaawe Bombo bwe yatumira omuzanyi Ibrahim Maganda zimbugenderevu. Ono mpira ogwo yaweebwa kadi myufu era abadde wakutuula mpira abadde wakuyimirizibwa emipiira ebiri nga tazannya kyokka FUFA emwongeddeko ekkoligo ery'omupiira omulala gumu ngakano wakuyimirizibwa emipiira esatu nga tasamba. Iguma agenda kusuba omupiira nga KCCA tunka ne URA saako Villa Jogo n'omupiira gwa Gaddafi. Omupiira ogwo KCCA yagwangula goolo emu ku bwereere. Banaffe ge mawulire agessaawa zino tubagala nnyo kuy'obujjajja mweyongera okuwuliriza.